Leero ennaku z'omwezi ziri abiri mu nnya, omwezi gwa munaana omwaka 2012. Ebula ennaku ana mu mukaaga Uganda okuweza emyaka 5 bukyanga efuna bwetwaze. Oluvannyuma lwa Lugard okuwamba amatwale ga Buganda ssaako n'abantu baamu, yagamba nti Britain okuwamba nga ebitundu yasinziiranga ku byabugagga n'ebyenfuna ebyabeerangamu mu bitundu ebyo. Ono yayongerako n'ategeeza nti ekitongole ky'ebyenfuna mu United Kingdom kyasalawo okuwambanga ebifo mu nsi za Africa nga bagenderera okwezza ebyobugagga ebyabeerangamu. Lugard yayongerako n'ategeeza nti ekitongole kino kyalina amatabi ag'enjawulo mu nsi za Africa okumanyanga ebyobugagga ebyabeeranga n'okusobola okubyezza.